Nze salina sifu mwasuze mutya mujye alikoje mtu usake engalo. Muulirize bigambo bya Nambooze bino. Kukufa kwa baimini kukubwa kwa masasi kwa Gen Katumba Wamala agambye. President Museveni yandiba amanyi abakubye Gen amasasi. Ate era bodyguard we alina okubanga naye anoonyerezebwako. Lwaki ya masasi tegamukutte. Ate awadde mmotoka bonna nga gabakutte. Ye talina sasi na limu lyakoze eki lyamukutteko. Kakati bigambo bya Nambooze utabyegendereza biyinza okuleetera obuzibu. Era ye kennyini abyogedde yalina okubanga abirumiriza. Oba yalina okubanga abyeyogerera n'abikkaatiriza. Actually n'abirambulula bulungi nnyo okusinziira ku kiye kye yaddaagala okubanga ayisaawo oba ng'ategeeza. Oluvannyuma lwa Pulezidenti Museveni okubanga ate mpozzi ayogera. Actually niwe yabadde tannayogera. Naye oluvannyuma lw'okubanga ebyo byonna byabaddewo, Gen Katumba Wamala okubanga yakubiddwa amasasi newankubadde tegaamusse nga asaawe n'apookya na biwundu wabula nga gakutte muwala we n'afa. Kusate mpozi ne driver we nafa. Nambooze beti bachireke ononga mubaka emukono. Era okusinziira ku kiriwo no yimbaka atwala Katumba Wamala kwa makaga gamakulu ndo sagali mukono iyo. Yagambye nti yewuunya engeri emmotoka gye yakubiddwa amasasi eyabadde mu Gen. Muwala we nakubwa amasasi mayitirivu n'afa. Driver nakubwa amasasi mayitirivu naye n'afa. Gen nakubwa amasasi ye naawona buwonyi kufa. Wabula bodyguard ekalidi nga tayina wadde nakimu kisago kye yafunye. Nambooze onagamba awo waliwo akeebuuzibwa era ekyo nakyo kirina okubanga kinoonyerezebwako. Bodyguard gyatya okubanga ensonga zino tewali sasi na limu lyamukuteko nga tayakoseddwako wadde n'akamu n'akatono. Nakola statement eyokubiri n'agamba nti abatemu abalabise okubanga abadde baagala kuba oba kutta Gen baadde tebagendera baadde tebaagala kumutta wabula nti bandiwe abadde baagala kumuwoninga. Oya statement eyo nti baadde baika tebagenderedde kumuta baadde baagala muwoninga okusinza ku ebyo bigenda maaso mu ggwanga n'engeri gy'akolamu emirimu gye n'engeri gy'ayogeramu eri ensi. Bigambo bya Nambooze beti bakireke omubaka owa National Platform akiikirira emukono. Nti abantu wano wandiwati baadde tebazze kutta Gen nga bazze muwoninga kwe kumukuba amasasi agatamuse. Nota muwala we nota dereva nga wakubye bukubifwa. Twagadde kumeka ate usinga wa musolo w'omuwoninze. Ekyo sigenda nakyo kiyingiramu kyamaanyi. Eyabyogedde yalina okubanga ate mpozzi abinnyonnyola nga we mbagambye. Ekyokusatu yagambye President Museveni yandiba amanyi abaalumbye Gen oba abaakubye amasasi okutta muwala wa Gen. Era okugamba nti okusinziira ku byayogedde oluvannyuma lwa bino okubeerawo okusinza mu statement ze yakoze n'ebirala nti alabika amanyi abali emabega wa kino. Sigenda kwongera ku kigambo kyange neki bigambo ya Nambooze we mbyongerako nja kuba nnyongeddeko ebyange byenjogedde Courts Nambooze yabyogedde. Mba mwagala mujja munoonya oba jja kwongera obirambulula oba wana babirambuludde jja kwongera obibongera naye zadde statement ze kuva mu kamwa ke. Nze salina sif akuume atakuumira mbeera. Ebisigadde temumbuuza mwagala okundeetera obuzibu.